Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Omwoyo atuuse. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Abooluganda mukama yeebazibwe muwasize mutya era muwasibye mutya kansubire nti nno ffenna tuli bulungi wewaawo twebaza yesu kristo atukuumye ffenna si lwa maanyi si lwa buyinza naye olwekisa tugulumiza mukama omupya yes nkusaba n'obuwembeefu nga nsanyuse kulaba nnyo n'obuwembeefu laba obubaka bwosanzeeko likinga commentinga then oluvannyuma olyoka osubscribing mukama agenda kunkolera obulungi yes teweerabira kusharingirako yenna gwolina mu inbox tuweereze ffenna naawe oba oweereza abo bonna abaweereza abasharinga mukama abankolera obulungi kale olunaku lwaleero tugenda mu kitabo kyaffe ekipya ekipya Hallelujah. Kye bayita ebyomu eby'Abaleevi. Yes, eby'Abaleevi mu luzungu Leviticus. So tugenda tandika ne chapter esooka. Kati kowoola omwoyo wa Mukama. Omwoyo wa Mukama taata, tukwaniriza kabite wange, tukwaniriza omusumba omulungi. Jangu otwale obufuzi. Muffe tetulina maanyi era wadde tetulina kye manyi naye omwoyo wa mukama bw'ojja n'omaamira tusobola okuyiga kiki kyoyagala tuyige mu kigambo kyo kino mu linnya erya yesu kristo omwana wa katonda omulamu webala omwoyo omutukuvu webala omusumba omulungi nti otuuse fuga nga tuvaawo oluŋŋamye mu buli kye tukola mu linnya erya yesu kristo mukama waffe amiina era amiina mwoyo wa mukama kulembera tusomese ki kye twetaaga okumanya mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu amiina Eby'Abaleevi essuula esooka. Awo Mukama n'akoowoola Musa, n'ayogera naye mu Weema ey'Okusisinkanirangamu ng'agamba nti, Yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti, Omuntu yenna ku mmwe bw'awangayo ekitone eri Mukama, munaakiwangayo okukiggya ku nsolo, ku nte ne ku mbuzi. Oba ng'awaayo ekiweebwayo ekyokebwa ku nte, anaawangayo nnume eteriiko bulema, anaagiweerangayo ku mulyango gw'Eweema ey'Okusisinkanirangamu, alyoke akkirizibwenga mu maaso ga Mukama. Era anaateekanga engalo ze ku mutwe gw'ekiweebwayo ekyokebwa, awo eneemukkiririzibwanga okumutangirira. Awo anattiranga ente mu maaso ga Mukama. N'abaana ba Alooni, bakabona, banaaleetanga omusaayi, era banaamansiranga omusaayi ku kyoto enjuyi zonna ekiri mu mulyango gw'Eweema ey'Okusisinkanirangamu. Awo anaabaaganga ekiweebwayo ekyokebwa, era anaakisalangamu ebitundu byakyo. Awo abaana ba Alooni kabona banaateekanga omuliro ku kyoto ne batindiikira enku ku muliro. Awo abaana ba Alooni, bakabona, banaateekateekanga ebifi, omutwe n'amasavu ku nku eziri ku muliro oguli ku kyoto, naye ebyenda byayo n'amagulu gaayo anaabinaazanga n'amazzi. Awo kabona anaayokeranga byonna ku kyoto okuba ekiweebwayo ekyokebwa, ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eky'evvumbe eddungi eri Mukama. Era obanga awaayo ku kisibo, kwe kugamba nti ku ndiga oba ku mbuzi, okuba ekiweebwayo ekyokebwa, anaawangayo ennume eteriiko bulema. Era anaagittiranga ku luuyi olw'ekyoto olw'obukiika obwa kkono mu maaso ga Mukama, n'abaana ba Alooni, bakabona, banaamansiranga omusaayi gwayo ku kyoto enjuyi zonna. Awo anaagisalangamu ebifi byayo awamu n'omutwe gwayo n'amasavu gaayo. Awo kabona anaabiteekateekanga ku nku eziri ku muliro oguli ku kyoto. Naye ebyenda n'amagulu anaabinaazanga n'amazzi. Awo kabona anaawangayo yonna, anaagyokeranga ku kyoto, kye kiweebwayo ekyokebwa, ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro, eky'evvumbe eddungi eri Mukama. Era obanga awaayo eri Mukama ekiweebwayo ekyokebwa eky'ennyonyi, anaawangayo bukaamukuukulu oba amayiba amato. Awo kabona anaakaleetanga eri ekyoto, n'akanyoola omutwe n'agumenyako, n'akookera ku kyoto, n'omusaayi gwako gunaatonyeranga ku mabbali g'ekyoto. Awo anaggyangamu ekisakiro kyako awamu n'empitambi yaakyo, n'akisuula ku mabbali g'ekyoto ku luuyi olw'ebuvanjuba mu kifo ky'evvu. Era anaakayuzanga n'ebiwaawaatiro byako, takasalangamu. Awo kabona anaakookeranga ku kyoto ku nku eziri ku muliro, kye kiweebwayo ekyokebwa, ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro, eky'evvumbe eddungi eri Mukama. Essuula ey'okubiri. Era omuntu yenna bw'awangayo ekitone eky'obutta obuweebwayo eri Mukama, ekitone kye kinaabanga kya butta bulungi, era anaabufukangako amafuta n'abuteekako omugavu. Awo anaakireeteranga abaana ba Alooni bakabona, naye anaakiggyangamu olubatu lwe olw'obutta obulungi bwakyo n'olw'amafuta gaakyo awamu n'omugavu gwakyo gwonna. Awo kabona anaabwokyanga okuba ekijjukizo kyakyo ku kyoto, ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro, eky'evvumbe eddungi eri Mukama. N'ekyo ekifikkawo ku kiweebwayo eky'obutta kinaabanga kya Alooni n'abaana be, kye kintu ekitukuvu ennyo ku biweebwayo ebya Mukama ebikolebwa n'omuliro. Era bw'owangayo ekitone eky'obutta obuweebwayo obwokeddwa mu kabiga, kinaabanga emigaati egitazimbulukuswa egy'obutta obulungi obutabuddwamu amafuta, oba egy'empewera egitazimbulukuswa egisiigibwako amafuta. Era obanga owaayo ekitone eky'obutta eky'omu kikalango, kinaabanga kya butta bulungi obutazimbulukuswa obutabuddwamu amafuta. Onookyawulangamu ebitundu, obufukeko amafuta, kye kiweebwayo eky'obutta. Era obanga owaayo ekitone eky'obutta eky'omu kikalango, kinaakolebwanga n'obutta obulungi wamu n'amafuta. Awo onooleetanga ekiweebwayo eky'obutta ekikolebwa n'ebyo eri Mukama. Awo kinaaleeterwanga kabona, naye anaakitwalanga eri ekyoto. Awo kabona anaalobolanga ku kiweebwayo eky'obutta ekijjukizo kyakyo, anaakyokeranga ku kyoto, ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eky'evvumbe eddungi eri Mukama. N'ekyo ekinaafikkangawo ku kiweebwayo eky'obutta kinaabanga kya Alooni n'abaana be, kye kintu ekitukuvu ennyo ku biweebwayo ebya Mukama ebikolebwa n'omuliro. Tewabangawo kiweebwayo kya butta kye munaawangayo eri Mukama ekikolebwa n'ekizimbulukusa, kubanga temwokyanga ekizimbulukusa kyonna newaakubadde omubisi gw'enjuki gwonna okuba ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama. Ebyo munaabiwangayo eri Mukama okuba ekitone eky'ebibereberye, naye tebirinnyisibwanga ku kyoto okuba evvumbe eddungi. Era buli kitone eky'obutta bw'onoowangayo, onookirungangamu omunnyo. So tokkirizanga ky'owaayo eky'obutta okubulwa omunnyo ogw'endagaano ya Katonda wo, awamu n'ebitone byo byonna onoowangayo omunnyo. Era obanga owaayo ekiweebwayo eky'obutta eky'ebibereberye eri Mukama, onoowangayo okuba ekiweebwayo eky'obutta eky'ebibereberye ebyo eŋŋano ng'ekyali ku birimba eyokebwa n'omuliro, eŋŋano embetentere ku birimba ebibisi. Awo onoogifukangako amafuta, era onoogiteekangako omugavu, ekyo kye kiweebwayo eky'obutta. Era kabona anaayokyanga ekijjukizo kyakyo, ekitundu ky'eŋŋano yaakyo embetente, n'ekitundu ky'amafuta gaakyo, wamu n'omugavu gwakyo gwonna, kye kiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama. Essuula ey'okusatu. Era obanga awaayo ssaddaaka ey'ebiweebwayo olw'emirembe, bw'anaawangayo ku nte, oba nnume oba nkazi, anaawangayo eteriiko bulema mu maaso ga Mukama. Awo anaateekanga engalo ze ku mutwe gwayo gy'awaayo, n'agittira ku mulyango gw'Eweema ey'Okusisinkanirangamu. Awo abaana ba Alooni, bakabona, banaamansiranga omusaayi ku kyoto enjuyi zonna. Era anaawangayo ku ssaddaaka ey'ebiweebwayo olw'emirembe, ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama, amasavu agabikka ku byenda, n'amasavu gonna agali ku byenda, n'ensigo zombi, n'amasavu agaziriko agaliraana ekiwato, n'ekisenge ekiri ku kibumba awamu n'ensigo, anaabiggyangako. Awo abaana ba Alooni banaagookeranga ku kyoto ku kiweebwayo ekyokebwa ekiri ku nku eziri ku muliro, kye kiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eky'evvumbe eddungi eri Mukama. Era obanga awaayo ssaddaaka ey'ebiweebwayo olw'emirembe eri Mukama ku mbuzi, oba nnume oba nkazi, anaagiwangayo nga teriiko bulema. Bw'anaawangayo omwana gw'endiga okuba ekitone kye, anaaguweerangayo mu maaso ga Mukama. Awo anaateekanga engalo ze ku mutwe gw'ekitone kye, n'agittiranga mu maaso g'eweema ey'okusisinkanirangamu. Awo abaana ba Alooni banaamansiranga omusaayi gwayo ku kyoto enjuuyi zonna. Era anaawangayo ku ssaddaaka ey'ebiweebwayo olw'emirembe ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama, amasavu gaayo, omukira ogwa ssava omulamba anaagusaliranga kumpi n'omugongo, n'amasavu agabikka ku byenda n'amasavu gonna agali ku byenda, n'ensigo zombi n'amasavu agaziriko agaliraana ekiwato, n'ekisenge ekiri ku kibumba awamu n'ensigo anaabiggyangako. Awo kabona anaagookeranga ku kyoto, ekyokulya eky'ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama. Era obanga awaayo embuzi, anaagiweerangayo mu maaso ga Mukama. Awo anaateekanga engalo ze ku mutwe gwayo n'agittira mu maaso g'eweema ey'okusisinkanirangamu. Awo abaana ba Alooni banaamansiranga omusaayi gwayo ku kyoto enjuuyi zonna. Awo anaawangayo ku yo ekitone kye, ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama, amasavu agabikka ku byenda n'amasavu gonna agali ku byenda, n'ensigo zombi n'amasavu agaziriko agaliraana ekiwato, n'ekisenge ekiri ku kibumba awamu n'ensigo anaabiggyangako. Awo kabona anaabyokeranga ku kyoto, kye kyokulya eky'ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro olw'evvumbe eddungi, amasavu gonna ga Mukama. Lino linaabanga etteeka eritajjulukuka emirembe gyammwe gyonna mu nnyumba zammwe zonna, obutalyanga ku masavu newaakubadde omusaayi. Essuula ey'okuna. Mukama n'agamba Musa ng'ayogera nti Buulira abaana ba Isirayiri ng'oyogera nti Omuntu yenna bw'anaayonoonanga nga tamanyiridde, mu kigambo kyonna ku ebyo Mukama bye yalagira obutabikolanga, n'amala akola kyonna ku ebyo, kabona eyafukibwako amafuta bw'anaayonoonanga n'okuleeta n'aleetera abantu omusango, awo awengayo olw'ekibi kye ky'ayonoonye ente ennume envubuka eteriiko bulema eri Mukama okuba ekiweebwayo olw'ekibi. Awo anaaleetanga ente eri omulyango gw'eweema ey'okusisinkanirangamu mu maaso ga Mukama. Awo anaateekanga engalo ze ku mutwe gw'ente, n'attira ente mu maaso ga Mukama. Awo kabona eyafukibwako amafuta anaatoolanga ku musaayi gw'ente, n'aguleeta eri eweema ey'okusisinkanirangamu. Awo kabona anannyikanga engalo ye mu musaayi, n'amansira ku musaayi emirundi musanvu mu maaso ga Mukama, mu maaso g'eggigi ly'awatukuvu. Awo kabona anaasiiganga ku musaayi ku mayembe g'ekyoto eky'okwoterezangako eby'akaloosa mu maaso ga Mukama, ekiri mu Weema ey'Okusisinkanirangamu. N'omusaayi gwonna ogw'ente anaaguyiwanga ku ntobo y'ekyoto ekiweerwako ebyokebwa ekiri ku mulyango gw'Eweema ey'Okusisinkanirangamu. N'amasavu gonna ag'ente ey'ekiweebwayo olw'ekibi anaagiggyangako, amasavu agabikka ku byenda, n'amasavu gonna agali ku byenda, n'ensigo zombi, n'amasavu agaziriko, agaliraana ekiwato, n'ekisenge ekiri ku kibumba, awamu n'ensigo, anaabiggyangako, nga bwe gaggyibwa ku nte eya ssaddaaka ey'ebiweebwayo olw'emirembe. Awo kabona anaabyokeranga ku kyoto ekiweerwako ebyokebwa. N'eddiba ly'ente, n'ennyama yaayo yonna, wamu n'omutwe gwayo, n'amagulu gaayo, n'ebyenda byayo, n'obusa bwayo, ente yonna anaagitwalanga ebweru w'olusiisira eri ekifo ekirongoofu, evvu we lifukwa, agyokyenga n'omuliro ku nku, evvu we lifukwa, eyo gy'eneeyokerwanga. Era obanga ekibiina kyonna ekya Isiraeri kinaasobyanga, ekigambo ne kikwekebwa mu maaso g'ekibiina, era nga bakoze ekigambo kyonna ku ebyo Mukama bye yalagira obutabikolanga, era nga bazzizza omusango, ekibi kye boonoonye bwe kinaamanyibwanga, awo ekibiina kinaawangayo ente ennume envubuka okuba ekiweebwayo olw'ekibi, ne bagireetanga mu maaso g'eweema ey'okusisinkanirangamu. Awo abakadde b'ekibiina banaateekanga engalo zaabwe ku mutwe gw'ente mu maaso ga Mukama, ne battira ente mu maaso ga Mukama. Awo kabona eyafukibwako amafuta anaaleetanga ku musaayi gw'ente eri eweema ey'okusisinkanirangamu. Awo kabona anannyikanga engalo ye mu musaayi, n'agumansira emirundi musanvu mu maaso ga Mukama, mu maaso g'eggigi. Awo anaasiiganga ku musaayi ku mayembe g'ekyoto ekiri mu maaso ga Mukama, ekiri mu weema ey'okusisinkanirangamu. N'omusaayi gwonna anaaguyiwanga ku ntobo y'ekyoto ekiweerwako ebyokebwa, ekiri ku mulyango gw'eweema ey'okusisinkanirangamu. N'amasavu gaayo gonna anaagagiggyangako n'agookera ku kyoto. Bw'atyo bw'anaakolanga ente, nga bwe yakola ente ey'ekiweebwayo olw'ekibi, bw'atyo bw'anaakolanga eno. Ne kabona anaabatangiriranga, bo ne basonyiyibwa. Awo anaatwalanga ente ebweru w'olusiisira, n'agyokya nga bwe yayokya ente ey'olubereberye, kye kiweebwayo olw'ekibi olw'ekibiina. Omukulu yenna bw'ayonoonanga, n'akola nga tamanyiridde ekigambo kyonna kyonna ku ebyo byonna Mukama Katonda we bye yalagira obutabikolanga, era ng'azzizza omusango. Ekibi ky'ayonoonye bw'anaakitegeezebwanga, anaaleetanga embuzi okuba ekitone kye, ennume eteriiko bulema. Awo anaateekanga engalo ze ku mutwe gw'embuzi, n'agittira mu kifo mwe battira ekiweebwayo ekyokebwa mu maaso ga Mukama, kye kiweebwayo olw'ekibi. Awo kabona anaatoolanga n'engalo ye ku musaayi ogw'ekiweebwayo olw'ekibi, n'agusiiga ku mayembe g'ekyoto ekiweerwako ebyokebwa, n'omusaayi gwayo anaaguyiwanga ku ntobo y'ekyoto ekiweerwako ebyokebwa. N'amasavu gaayo gonna anaagookeranga ku kyoto, ng'amasavu aga ssaddaaka ey'ebiweebwayo olw'emirembe. Awo kabona anaamutangiriranga olw'ekibi kye, naye anaasonyiyibwanga. Era obanga omuntu yenna ku bantu ab'omu nsi ayonoona nga tamanyiridde, ng'akola ekigambo kyonna ku ebyo Mukama bye yalagira obutabikolanga, era ng'azzizza omusango, ekibi kye ky'ayonoonye bw'anaakitegeezebwanga, awo anaaleetanga embuzi okuba ekitone kye, enkazi eteriiko bulema, olw'ekibi ky'ayonoonye. Awo anaateekanga engalo ze ku mutwe gw'ekiweebwayo olw'ekibi, n'attira ekiweebwayo olw'ekibi mu kifo eky'ekiweebwayo ekyokebwa. Awo kabona anaatoolanga n'engalo ye ku musaayi gwayo, n'agusiiga ku mayembe g'ekyoto ekiweerwako ebyokebwa, n'omusaayi gwayo gwonna anaaguyiwanga ku ntobo y'ekyoto. N'amasavu gaayo gonna anaagaggyangako, ng'amasavu bwe gaggyibwa ku ssaddaaka ey'ebiweebwayo olw'emirembe. Awo kabona anaagookeranga ku kyoto okuba evvumbe eddungi eri Mukama, era kabona anaamutangiriranga, naye anaasonyiyibwanga. Era obanga aleeta omwana gw'endiga okuguwaayo okuba ekiweebwayo olw'ekibi, anaaleetanga enkazi eteriiko bulema. Awo anaateekanga engalo ze ku mutwe gw'ekiweebwayo olw'ekibi, n'agitta okuba ekiweebwayo olw'ekibi mu kifo mwe battira ekiweebwayo ekyokebwa. Awo kabona anaatoolanga n'engalo ye ku musaayi ogw'ekiweebwayo olw'ekibi, n'aguteeka ku mayembe g'ekyoto ekiweerwako ebyokebwa, n'omusaayi gwayo gwonna anaaguyiwanga ku ntobo y'ekyoto. N'amasavu gaayo gonna anaagaggyangako, ng'amasavu g'omwana gw'endiga bwe gaggyibwa ku ssaddaaka ey'ebiweebwayo olw'emirembe. Awo kabona anaabyokeranga ku kyoto ku biweebwayo ebya Mukama ebikolebwa n'omuliro. Awo kabona anaamutangiriranga olw'ekibi ky'ayonoonye, naye anaasonyiyibwanga. Essuula ey'okutaano. Era obanga omuntu yenna ayonoona ng'awulira eddoboozi ery'okulayiza, oba nga mujulirwa, oba nga yalaba, oba nga yamanya, bw'ataakyogerenga, kale anaabangako obubi bwe. Era obanga omuntu yenna akoma ku kintu ekitali kirongoofu, oba mulambo gw'ensolo ey'omu nsiko eteri nnongoofu, oba mulambo gw'ensolo ey'omu nnyumba eteri nnongoofu, oba mulambo gw'ebyewalula ebitali birongoofu, naye ng'akwekeddwa, n'aba atali mulongoofu, kale ng'aliko omusango. Era oba ng'akoma ku butali bulongoofu bw'omuntu bwonna bwonna obumufuula atali mulongoofu, naye ng'akwekeddwa, bw'anaakimanyanga, kale ng'aliko omusango. Era obanga omuntu yenna alayira mangu n'emimwa gye okukola obubi, oba okukola obulungi, ekintu kyonna omuntu ky'anaayogeranga amangu n'ekirayiro, naye ng'akwekeddwa, bw'anaakimanyanga, kale ng'aliko omusango mu kimu ku bigambo ebyo. Awo olulituuka bw'anaabangako omusango mu kimu ku ebyo, kale anaayatulanga ekigambo kye yayonoona. Awo anaaleetanga ekyo ky'awaayo olw'omusango eri Mukama olw'ekibi ky'ayonoonye, enkazi ey'omu kisibo, omwana gw'endiga oba mbuzi, okuba ekiweebwayo olw'ekibi, ne kabona anaamutangiriranga olw'ekibi kye. Era obanga ebintu bye bitono n'okuyinza n'atayinza mwana gwa ndiga, kale anaaleetanga eri Mukama okuba ekyo ky'awaayo olw'omusango olw'ekigambo ky'ayonoonye, Bukaamukuukulu bubiri, oba amayiba amato abiri, akamu ka kiweebwayo kya kibi, akookubiri ka kiweebwayo ekyokebwa. Awo anaabuleetanga eri kabona, naye anaasookanga okuwaayo ak'ekiweebwayo olw'ekibi, n'anyoola omutwe gwako ku bulago bwako, naye n'atakasalamu. Awo anaamansiranga ku musaayi gw'ekiweebwayo olw'ekibi ku mabbali g'ekyoto, n'omusaayi gwonna ogusigaddewo gunaatonnyezebwanga ku ntobo y'ekyoto, kye kiweebwayo olw'ekibi. Era anaawangayo akookubiri okuba ekiweebwayo ekyokebwa ng'ekiragiro bwe kiri, ne kabona anaamutangiriranga olw'ekibi ky'ayonoonye, naye anaasonyiyibwanga. Naye obanga ebintu bye bitono n'okuyinza n'atayinza bukaamukuukulu bubiri, newakubadde amayiba amato abiri, kale anaaleetanga okuba ekitone kye olw'ekigambo ky'ayonoonye, ekitundu eky'ekkumi ekya efa y'obutto obulungi okuba ekiweebwayo olw'ekibi. Tateekangako mafuta, so tateekangako mugavu, kubanga kye kiweebwayo olw'ekibi. Awo anaabuleetanga eri kabona, kabona n'abutoolako olubatu lwe okuba ekijjukizo kyabwo, n'abwokera ku kyoto ku biweebwayo ebya Mukama ebikolebwa n'omuliro, kye kiweebwayo olw'ekibi. Ne kabona anaamutangiriranga olw'ekibi ky'ayonoonye mu bigambo ebyo byonna, naye anaasonyiyibwanga. N'ekitundu ekinaafikkangawo kinaabanga kya kabona ng'ekiweebwayo eky'obutta. Mukama n'agamba Musa nti, Omuntu yenna bw'asobyanga n'ayonoona nga tamanyiridde mu bigambo ebitukuvu ebya Mukama, kale anaaleetanga eri Mukama ekyo ky'awaayo olw'omusango, endiga ennume eteriiko bulema ey'omu kisibo, nga bw'onoosaliranga ffeeza mu sekeri, nga sekeri ey'omu watukuvu bw'eri, okuba ekiweebwayo olw'omusango. Era anaagattanga olw'ekigambo ky'asobezza mu kigambo ekitukuvu, era anaakyongerangako ekitundu eky'ekkumi, n'akiwa kabona, ne kabona anaamutangiriranga n'endiga ennume ey'ekiweebwayo olw'omusango, naye anaasonyiyibwanga. Era omuntu yenna bw'anaayonoonanga ng'akola ekigambo kyonna ku ebyo Mukama bye yalagira obutabikolanga, newakubadde nga yali takimanyi, naye ng'aliko omusango, era anaabangako obubi bwe. Awo anaatoolanga endiga ennume eteriiko bulema ng'agiggya mu ndiga ze, nga bw'onoosalanga, okuba ekiweebwayo olw'omusango, n'agireeta eri kabona, ne kabona anaamutangiriranga olw'ekigambo kye yasobya nga tamanyiridde, n'atakitegeera, naye anaasonyiyibwanga. Kye kiweebwayo olw'omusango, mazima ng'aliko omusango mu maaso ga Mukama. Haleluya, twebaza Mukama ku lw'ekigambo kyaffe eky'olwaleero. Mukama abampeera omukisa mwenna abeekuumira ku mumbejja wa Yesu, abanjagalire musheyalinge abasobodde, abalina ebemusheyalingira musheyalinge, mu subscribinga abapya, then tokoma ku subscribinga kwokka, kona ku notification bell, message bwejja jjako tuyimirireko wamu naawe mu linnya lya Yesu Kristo. Nsigadde nze omumbejja wa Yesu NKSM ku lw'obuweereza mumbejja wa Yesu Lift Up Your Faith Altar. Haleluya, mbaagala nnyo naye nga Mukama yasinga okutwagala. Mbaagaliza olunaku olulungi olw'essanyu olw'emirembe. Leka omwoyo wa Mukama atutambulire mu kigambo kye mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina, amiina. Shalom, shalom, shalom. Empologoma ya Yuda fuga Yesu tata fuga Jesus reign. Jesus reign.